Yes, ku PROJOURN Media atuma tuchadachi bubakere de omukulu jeno Museveni kotade ne mfanfewe Paul Kagame America evude yombukambwe obwe kitalo kuche kuteka atemo tu omusimbi nokuwa ebyokulwanyisa abayekera abali wali mu gwanga eriya Congo obaba yite aba m23 nagamba video sokanga no jilikinga atemo tu gwe omupia no subscribinga ne tubangate tweyongera yo nsonga ziba za maulire na inga ekikulu kye kiri nti United States of America evude yo atemwa tune issuing a statement ne gamba nti chadachi kekasera egwanga eriya Rwanda kotade neriya Uganda balikerawo okuteeka omusimbi mubayekera aba m23 abali wali mu Eastern DRC era ne bavayo ne bagamba nti we retreat our call on Rwanda and Uganda to cease support for the M23 armed group and to withdraw its troops from DRC to facilitate implementation of these commitments in accordance with the timeline endorsed at the February 17th ESC mini summit. Ndozo ulira. Baba gambie, bajeyo ama jegabwe, temwa tu olwe nsonga nti, nsonga zino, Kagame yavayo na gama nti egwanga eriya DRC liyo lyalemererwa atemwa tu okufuga teritori zaalyo egwanga lyabalemerera kwe kusalawo atemwa tu nabo benyigire mu nsonga eno eyogezaako mbu okutereza egwanga eriya DRC Congo era abakongo bavayo ne beekalakasa nga bawanise ebipande bagamba ati bwabulwa ne Kagame bafulume ensi yaabwe besonyiwe naddala ensi yaabwe bo bajagezaako okwerwa nirida basubolo kubanga bei amba kubanga atebano bono na bono nyi. Na Amerika ye statement jevudeo na yo eba gambie bajeyo ama jegawe atebalikira ukuteko musimbi mubayekera ba M23 tuwende wazayo wanaku PROJOURN Media likinga, commentinga, edo subscribinga.